Yo, Bannayuganda bannange, amanya bapta Gologosa Grace, the ghetto fighter. Enaku z'omwezi nga 27 mbayise mwenna abalokole n'abatali balokole n'omusajja mulokole mpisa abasiraamu mpise buli dini lyonna mujje mutuwagire ku green card enansana nga tuzanye ebikonde nga ndabisono Cough MUHWEZI nga mulabisa muromansinga face ngenda mukuba ebikonde muwezi joli enaku z'omwezi no zisembedde oba tolibuuka wagudde mu nsolo. The Lion of Tomorrow ze nimpologoma mbasabye mujje mutuwage tikiti zafulumye dda ku mutwalo kwebiri ne 15 mwana wa ghetto naye kino kirowoozo kyaffe twagala kweyamba eno is a charity